Ndabaswa Emmanuel, muri mutya mwebale nya kadeke mutuwa ne mutugobelela ku Ugandan lifestyle. Mbalamsa ako ne batumirako nsubira muri bulungi nyo. Obula mutambula mutya. Bye mukola nsubira bitambula, nafe bye tukola bitambula tambula. Kale, waliwo gentegeddeko mawulire agavudde mu meeting wakati wa president n'aba National COVID Task Force. Eno yatudde wali ku Nakasero State Lodge. Etogera ku Nakasero State Lodge. Mbasitegeza lodge zamwe. State Lodge. Ofisi ya mkulembeza wa gwanga. Obanye bambuli chimu. Ochitegeya. Kati ya u Nakasero mjimanyo jemita State House. Webatunde munumbaga bidebi ni wamanga. Nti airport. Egenda kukuru hao. Okusezi na kukariyo. Ngina kuzomezi rumu. Oktoba. Na ebino omkulembeza kwa ngajia kujabila ambulo official. Nze bagambi yuko kugambi ngazi. Netu inde official communication yomu kulembeze. Ejia kujia mbunga okulonda kwa NRM kuwende kuchamu uwa. Kugenda hugo la mkaga luno. Then next week, tumusubira kukugeda. According to what I got, kufa umeeting je baba demu. Yabade yokuluo kubidi, lwelewe jo. So bagambi nti, chisawe chike na kugulo December, officially, ngalumu. Echwa kubidi, ni bagambi wakilizi ganyi zako, since ebyo bulambuzi byebisinga okukola sente ntegeddeko nti bagenda kukkiriza aba tourist okujja okulambula naye nga buli mulambuzi alina okuba ne PCR certificate. PCR certificate ze zine zigaibwa ku COVID ekakasa nti oli mulamu ate oli mulwadde. Abalambuzi basobola okujja balambule aye tudde tufune sente za festive season zetugendamu as soon as possible. Oba okitegeera. So ekyo kijja very soon, as soon as possible. Ekisaawe bagenda kuba bachigulao. And then echa lockdown jebali bogerako ya Kampala bakiriziganyiza mu meeting eno bibino masomo lyako busomelezi bakiriziganyiza meeting eno to lockdown si ya kubelao abagenda jireka abantu basigalenga bakola sente na ye ne baba kubiriza abantu babere very very strict kubulamu era bekume era chetegeddeko na ye bagenda creating our special lanes amakubo agenja ulo nga gakuita ngamu ambulance zino. Ambulance zino muzigendo kuita mwaga makubo singa belawo mujita mtia singa belawo emergency yone etagisa ambulance zino magana step ya tekela abakubo ogalizavinge nga zija kuwa ziwelekela na mkune polisi okusogendo kutasa awabela wakuda akabi akakikusa COVID-19. So bie mku ebyo ebili wawela nchake dekele chilela mwame nyamateka amateka get take out for example bwebaga atika abantu musavu mutaxi notika 10 nabana mugenda kwa mukola community work zifaini nokusiwa bimuja kwa musisinka na bulungi nyo okusinzira ku kitegede ekiri awo so facetu amateka ga SOPs nebilera baba kubiza biteke mu nkola to make sure anti musoro okusiwa yakatambulira mu because now they are really accepting ekintu abasinga kye bapiringako ndi COVID alabika siwa kugenda COVID yetu lwa tugenda kubera naye for over and over men obo kitegera ye COVID yenzo kwata ja kugenda kati. So abana so kwa doctoranga kumbera je solo kuwangalamu nga ne COVID wali nga te wali obuzibu wona kuchidako nze wasema ne bobo nyoko nga mtu kubera.